Tubaniriza mu linnya lya Yesu Kristo mu Nazareth. We are so grateful that we are going to minister to you. I believe a word that will change your life. You can't remain the same. Let's open up with a prayer. Father, in the mighty name of Jesus, we are so excited that we are going to hear from you. We are so excited that many people are going to be helped. Many people are going to be built. Many people are going to be edified. And their lives will never be the same again. After this word, in the name of Jesus, many will raise and do great things. In Jesus' mighty and awesome name, we have prayed. Amen and amen. My name is Pastor Charles Nsubuga with my wife Ruth Nsubuga. And we are continuing the topic of inheritance and the heir. Obusika n'abasika. Obusika kintu kya muwendo nnyo mu bwakabaka bwa Katonda. Era njagala okutegeeza bw'otunuulira obulokozi nga bwe bwatambula, Yesu nga bwe yatambula, olutalo lwali ku busika. Olutalo lwali ku busika. Ojjukira ekyawandiikibwa ekigamba nti Yesu, Sitaani bwe yajja okukema Yesu n'amugamba nti bw'obanga oli mwana wa Katonda, bw'obanga oli mutabani wa Katonda, if you are a son of God, if you are the son of God, bw'obanga gwe mutabani wa Katonda gwe tubadde tuwulira, in other words, gwe tubadde tulinda emyaka n'emyaka, turn these stones into bread. So the battle was between sonship. Mukama yeebazibwe. The battle was between sonship. When the devil attacked Jesus, he attacked a son of God. He attacked him as a son of God, at the level of a son of God. The temptations were about the son of God. If you are the son of God, bow down and worship me. If you are the son of God, jump off this pinnacle and fall down. For it is written that he shall send angels and they will hold you into their hands so that you shall not dash your feet against the stones. So Satan knew that sons have even angels to serve them. Praise the Lord. So the battle between Satan and Jesus was about sonship. So the words I'm about to talk to you, to communicate to you, are very important. I want you to hear them very, very clearly. Njagala tuddeyoko mu kyawandiikibwa kya Jjo ekya Matayo 20:38. Matthew 21:38. And listen. When the tenants saw, but when the tenants saw the son, they said among themselves, "This is the heir. Come, let us kill him, and let us seize his inheritance." Na uliriza, Bayibuli egamba nti bano abali beesenza ku ttaka, ba tenants, bwe baalaba omutabani, omwana oba omutabani, ne bagamba ono ye musika. Ono ye musika, mujje tumutte. The first plan was to kill him. Number 2, the next plan was to seize his inheritance, his property. Number 1, let us kill him. Number 2, let us seize his inheritance. Kakati wuliriza mwana wa Katonda. Okuviira ddala olubereberye eno y'enkola ya Sitaani. Number 1, let us kill him. Number 2, let us seize the inheritance. Kyobulaba Yesu yajja n'agamba nti omubbi tajja wabula okutta, okubba n'okuzikiriza. Let us kill him and let us seize his inheritance. Leka tumutte, ye pulani esooka. Pulani ey'okubiri, leka tutwale obusika abo. Mukama yeebazibwe. Njagala okutegeeza luno lwe lutalo olubaddewo okumala emyaka n'ebisiibo.
luno olutalo lubaddewo okumala emyaka n'ebisiibo. Sitaani n'abaweereza be bakimanyi nti oli musika, era sitaani bwe lwakulaba number one plan is kukujjawo, kukwelimineetinga asobole okutwala obusika bwe. Mukama yeebazibwe. Nina ekintu kyenjagala okulaga olutalo lw'obusika. Njagala waliwo tulabe ku lutalo lw'obusika. Mukama yeebazibwe. Waliwo story ya mu Bayibuli eri about Jacob and Esau. Jacob ne Esau baali baana ba musajja bamuyita Isaaka. Isaaka yazaala abaana babiri. Kaakati omwana omubereberye yalinanga okusika. Mukama yeebazibwe. Owookubiri naye n'afuna emigabo gye, naye omwana omubereberye ye yalinanga okusika. So in this sequence, Esau was the eldest son. These were twins, but Esau came first and Jacob came second. So the first always had to take a double portion of the inheritance. A double portion of the inheritance and the blessing of the father. So in this case, Esau had to get the inheritance. But the Bible says that Jacob took the inheritance, he took the blessing. You all know that story. How Jacob went and took the blessing. And when Esau came back, he found when the blessing and the inheritance had been given away. And that's where the battle began. And the Bible says that Isaac heard that Esau was planning to kill Jacob. Nti Isaac n'akiwulira ne Rebecca nti Esau planning okutta muto we olw'obusika. Mukama yeebazibwe. Nti ne bagamba Yakobo nti genda oddukire ewa kojjawo Labani kubanga tuwulidde nti Esau planning okutta. So this is where the battle began. Praise the Lord. The battle went so severe that Jacob had to hide for himself for 20 years. For 20 years. So, and the other battle actually was even between Isaac himself and another son called Ishmael. Isaac and Ishmael. The Bible says that Abraham had to send away Ishmael and his mother because they were claiming the inheritance. Ismaili ne Hagari baali baclaiming obusika. Jjukira Bayibuli egamba nti obusika bwalina kubeera bwa Isaaka. Kati Hagari eyajjanga omuddu n'azaala omwana gwe bayita Isimayiri. Isimayiri oyo yavaamu Abasiraamu, Abawalabu. Mukama yeebazibwe. Era n'okutuuka kati lutalo luli wakati w'Abawalabu n'Abayisirayiri abavaamu Isaaka. Olutalo olwo luli wakati w'Abasiraamu n'Abakristaayo. Mukama yeebazibwe. Abava mu lunyiriri lwa Ibulayimu, Isaaka ne Yakobo. Olutalo olwo terunaggwa. Mukama yeebazibwe. Totumanyi gye lugenda okukomekkerezebwa. Lutalo lwa busika. So Mukama yeebazibwe. Ibulayimu, Bayibuli egamba Mukama n'amugamba keera ku makya okwate Kaggali ne mutabani we Isimayiri obasindike bagende kubanga tebajja kusika. Wuliriza, tebajja kusika. Omwana w'omuddu tajja kusika. Obusika nabupulaningira Isaaka. Kino njagala okyetegereze mwana Katonda. Katonda yatuwa obusika. Ono yali taata alina batabani babiri naye nga Mukama yalitamiringa dda ani alina okubeera omusika. Mukama yeebazibwe. Ani alina okubeera omusika. So Bayibuli egamba Ibulayimu n'akeera ku makya n'akwata akasawo n'akapakira n'akateekamu amazzi n'abasindika ne bagenda. Era Bayibuli egamba nti Ibulayimu n'akwata obugagga bwe bwonna n'abuwa Isaaka
nti batabani be abalala bonna be yali azadde abo yabawabira bo ne bagenda naye obugagga bwe n'obusika yabiwa Isaaka. Mukama yeebazibwe. Kaakati kino kye njagala okugamba mwana Katonda, waliwo obugagga obwakutegekerwa, waliwo obusika obwakutegekera buli lulyo okuviira ddala olubereberye lutalo luli wano. Kyobulaba njagala omubiri gwa Kristo tutegeere ekintu kino. Abaana ba Katonda batambulidde mu bulokozi, Mukama yeebazibwe, ne bastrugglinga, ne beerwanirira, ne batamanya nkola ya kitaffe te Katonda yatutegekera obusika. Sitaani tayagala okitegeere. So olutalo olulala lwaliwo wakati wa batabani ba Yakobo 11 n'omwana omu muganda waabwe gwe bayita Yusufu. Bayibuli esomesa n'egamba nti Yusufu kitaawe namutungira ekkooti ey'amabala amangi. Ekkooti ey'amabala amangi bataata baagitungiranga omwana gwe baabeeranga basizeewo okusika. Jjukira, this was the second last born. Kakati tunuulira enkola. Isaac was the second born. Ismail was the first born. Naye Katonda n'alonda second born y'aba asika era gwe yakwasa obusika. Bwe tujja Isaka azaala abaana babiri who were twins, and the first was Esau and the second was Isaac. Mukama yeebazibwe. Mukama n'alonda Isaka yabatwala obusika. Taata ayagala Esau, Mukama n'alonda Isaaka. Mukama yeebazibwe. So kati tuze ku Yakobo. Yakobo azaala abaana 10 batabani be 12. Naye mu batabani be 12, the second last who was Yusuf, Mukama gw'alonda. Yakobo Bayibuli egamba n'amwagala nnyo, n'amutungira ekkooti ey'amabala amangi, symbolic that this is the heir, this is the person who is going to take over. Bayibuli egamba baganda be ne bamukyawa nnyo. Omanye ekyaddirira. Bayibuli egamba nti one day when Joseph was 17 years, his father sent him to see how his brothers were behaving, how they were handling the business. These were farmers, these were cattle rearers. And the Bible says that Joseph used to take an evil report about them to the father. So when he went there, the Bible said that they saw him in a distance, and they said, let us kill him, this dreamer, and let us see how his dreams will come to pass. So Joseph came. He didn't know that these guys were planning evil against him. And to end the whole story, they didn't kill him, but they threw him into a pit. And they took his garment off him, and they dipped it into the blood of a goat. And they took it to his father and said, your son had been killed by animals. Praise the Lord. And now, the other story is they sold Joseph. They said, no, we shall not kill him. Let us sell him into Egypt. And they sold him. And all of you know the story of Joseph, how it ended. That from slavery, he was thrown into the prison. And from the prison, God anointed Joseph so much that he interpreted dreams of the king of Egypt, Pharaoh. And Pharaoh ordained Joseph to be the man in power over Egypt. So he became the ruler of Egypt. He became the ruler of a superpower nation. Praise the Lord. Now, and these 11 brothers found later on coming to this young man, bowing down before him. Praise the Lord. So, and I want to show something. Do you know that when you study in Revelation, that the gates of heaven has 12 gates, and the gates of heaven are named after the sons of Jacob. Their names, it's named after Joseph, Reuben, Simeon, every gate.
every gate. So that is an honor. It had been planned before. It had been planned before that the sons of Jacob were going to be named on the gates of heaven. But you know that this inheritance was supposed to be for Esau. And the Bible says that one day Esau sold his birthright because he was hungry. That is the other story. He sold his birthright. He came to his brother, he was hungry, and his brother said that if you're hungry, give, and you want me to give you food, give me your birthright. And the Bible says, but because Esau despised his birthright, he sold it to Jacob. Because he despised his birthright, he despised his inheritance. Yakobo yessamu ekitiibwa obusika. Kakati ate ye Esau n'anyooma obusika, n'agamba buno obusika bunangasa ki ng'enjala ennuma, so n'atunda obusika bwe for just a cup of porridge. Mukama yeebazibwe. Era Bayibuli egamba nti kino ne kinyiiza nnyo Katonda, kubanga Esau teyassamu kitiibwa busika bwe. Mukama yeebazibwe. Esau teyakimanya nti bino ebintu tebikoma ku nsi, nti ne mu ggulu yalina omugabo gwali munene, nti abaana ba Esau be balina okuwandiikibwa ku miryango wankaki z'eggulu. Mukama yeebazibwe. Wankaki z'eggulu zalina okugendako amannya g'abaana ba Esau, kati ye n'akikyusa omugabo n'aguwa Yakobo. Mukama yeebazibwe. So abaana ba Katonda, njagala twegendereze nnyo obusika. Tonyooma busika bwo. Mukama yeebazibwe. Bw'oba walokoka olina obusika mu Kristo, tokitwala nga kyakusaaga. Your enemy Satan is not joking. Your enemy Satan does not take your inheritance for granted. That's why he wants you dead. Naye ate gwe obusika bwo tokutwala nga kya muwendo. Obusika bwo tokutwala nga kintu kya muwendo. Mukama yeebazibwe. Waliwo story eddala, is a story about a man called Solomon. Solomon yalina baganda be abalala bali babiri. Omu bali bamuyita Adoniya, omulala bali bamuyita Absalom. Now, Solomon was one of the youngest sons, but his father chose him to be the heir of the kingdom. And Adoniya ne muganda we, Mukama yeebazibwe, buli omu ne yeekobaana okutwala obwakabaka nga Solomoni akyali mulamu. Bayibuli egamba nti ono omusajja Absalomu n'agenda n'akuŋŋaanya eggye lya kitaawe lyonna ne basajja ba kitaawe bonna abalwanyi. Mukama yeebazibwe, bonna ne bamudda emabega. Kakati Solomon ne maama we ne kabona ne bagenda ewa kitaawe Dawudi ne bamuwulira story, ne bamugamba nti nedda, muganda wa Solomoni yewaŋŋamiza ku ntebe. Mukama yeebazibwe. Bayibuli egamba nti Dawudi yali munafu, n'atuula n'agamba nti njagala mukwate Sulemaani mumufukeko amafuta okubeera omusika wa Isirayiri. Mukama yeebazibwe. Abeera omusika mu kifo kyange. Njagala okukutegeeza ekintu ky'obusika obwakabaka bwa Katonda kiriko amafuta. So bwe bamufukako amafuta, olutalo lwali lunene nnyo. The battle was so severe, and Adoniya lost the battle with his brother. So, child of God, I want to show you this. Obusika Katonda bwe yakuwa, obusika kitaffe ow'omuggulu bwe yakuwa ng'omusika, as his son or as his daughter has enemies. Mukama yeebazibwe. Has enemies. Kyekino ekyawandiikibwa kye twasomye nti bwe baalaba omusika
ne bagamba nti wuuyo omusika mujje tumutte tutwale obusika bwe. Mukama yeebazibwe. Nakakati kye kikyatambula. Sitaani bw'akulaba ekintu ekisookera ddala ayagala kweriminate ng'akuggyewo. Obusika bwo awezze. Mukama yeebazibwe. Gye twalabye Adamu ne Eva bwe baafiirwa obusika bwabwe. Bwe baafiirwa obusika ne bafiirwa amaanyi ne bafiirwa ekitiibwa. Mukama yeebazibwe. Era kyatwala Mukama waffe Yesu kujja ku nsi okukyusa obusika obwo okukomyawo mu mikono gyaffe. Kati Sitaani bwe yabatwala obusika obwo n'atwala amaanyi n'alyoka agakozesa bubi nnyo. Mukama yeebazibwe. N'alyoka agakozesa bubi nnyo. That's why he brought sickness. That's why he brought disease. That's where death came in. Mukama yeebazibwe. Amaanyi Mukama ge yali awadde Adamu ne Eva okufuga ensi. Mukama yeebazibwe. Sitaani n'alyoka ageza n'agakozesa bubi nnyo. He brought sickness, he brought disease, he brought death. Mukama yeebazibwe. N'abasamize bonna n'abagabirako. So Satan is the abuser of God's power. Satan is the abuser of God's inheritance. Kyovalaba Bayibuli egamba nti mubbi abba busika. Abba obusika bw'abaana ba Katonda n'abugabira. Mukama yeebazibwe. N'abugabira bano abamugoberera. Abba obugagga bw'abaana ba Katonda n'abugabira bano abamugoberera. Mukama yeebazibwe. Kyovalaba Sitaani talina kantu n'akamu. Gwe okimanyi Sitaani talina busika. Obusika talina yadde n'akantu n'akamu. The devil doesn't even have a cloth. Kyovalaba bw'aba anoonya okwambala abba. Talina kantu n'akamu. Kyovalaba bwe yajja mu nnimiro. He was so weak. He was so weak. Sitaani singa yalina amaanyi mangi yali badde atta Eva n'atta ne Adamu. Naye teyabalinaako obuyinza. Kye yalina okukola kwali kubadyekadyeka mpaka lwe bajjako obuyinza n'amaanyi. N'alyoka addira ensi n'agifuga n'agyonoona. Kati Sitaani ayagala okukola ekintu kyekimu, obusika bwe ayagala either obutunde gyali oba bw'oba tobutunze nga tobutegedde. Mukama yeebazibwe. Ayagala kweriminating atwale obusika bwe. So mwana Katonda njagala nkusabira olwaleero. Mukama yeebazibwe. Otegeere nti olina obusika. Obusika busangibwa mu Bayibuli. Olina okutegeera ekigambo kya Katonda. Otegeere obusika bw'olina. Otegeere emiganyulo gy'obulokozi. Otegeere ebisuubizo. Mukama yeebazibwe. Promises eziri mu Bayibuli. Otegeere ekitiibwa. Mukama yeebazibwe. Mukama kyatutegekedde. Mukama yeebazibwe. Ekitiibwa ekinene ekitayogerekeka. Yesu yasomesa n'agamba, Petero yamubuuza nti ffe abaleka ebyaffe ne tukuweereza tugenda kufuna ki? N'amugamba nti ssebo mugenda kufuna 10 ku nsi kuno ne mu bulamu obugenda okujja. So there is an inheritance. Olina 10 wano ku nsi ate olina n'10 mu ggulu. Nkiddamu Katonda teyateekerateekera balokole kubeera baavu. Katonda teyateekera balokole kubonaabona. Yesu teyateekerateekera balokole kubonaabona. Yasuubiza n'agamba nti wano ku nsi olina 10 ku 10. Mukama yeebazibwe. Emiganyulo, obugagga, essanyu, ate si wano wokka n'obulamu obugenda okujja. Mwana wa Katonda tugenda kufiirwa 10 kyo wano ku nsi olina okukyeyagaliramu. Mu 10 kyekyo Mukama yeebazibwe mwe muli okulinnya ennyonyi ogende obulire enjiri. Mu 10 kyekyo mwe muli obulamu obulungi obweyagaza. Mukama yeebazibwe. Mu 10 kyekyo mwe muli okubeera n'amaka amalungi, okubeera n'omukyala omulungi, okubeera n'omwami omulungi. Omwami atya Katonda, omwami ategeera Katonda, omukyala atya Katonda. Mu 10 kyekyo mwe muli okubeera n'abaana. Katonda takuteekerateekerangako okubeera mugumba. Obwo busika, abaana busika. Mukama yeebazibwe. Mu 10 kyekyo Mukama yeebazibwe mwe muli okulya obulungi. Bayibuli egamba nti bwe munaagondanga ne muwulira munaalyanga ebirungi eby'ensi. Obwo busika, ogwo mugabo. Mukama yeebazibwe. So the devil does not want you to know that. Obwo busika. Waliwo obusika obulala busangibwa mu Zabbuli 15. Bayibuli egamba nti ajjuza akamwa kaffe ebirungi n'obuvubuka bwaffe n'abuzza bujja.
He satisfies our mouth with good things so that our youth is renewed like the eagle. Mukama yebazibwe. Obusika obulala bugamba ati nali muto kati nkuze sirabanga omutukuvu ng'alekeddwawo yadde abaana be nga basabiriza. Okusabiriza si kintu kya Bwakabaka. Obusika obulala buli mu Deuteronomy 28. Mukama yebazibwe. Bayibuli egamba nti tunawola amawanga so se twewolenga. Tunaabanga mitwe so si mikira. Mukama yebazibwe. We are supposed to be the heads. We are supposed to be the rulers. So as you go into the word of God, you discover that great inheritance that God has given you. Mukama yebazibwe. Njagala nkusabira olwaleero Mukama akuteekeko ekisa ozuule obusika bwo mu Bayibuli, ozuule obusika bwo n'okuyitibwa Katonda kwe yakuyitira. Mukama yakuyita kukola ki? Mukama yakuyita kumuweereza otya? Mukama yebazibwe. Obwo nabwo busika, tokufiirwa, oweereze Katonda. Olaba omukisa gwa Katonda, olaba ebirungi bya Katonda. Teri muntu aweereza Katonda n'abeera mwavu. Teri muntu aweereza Katonda Mukama yebazibwe n'abonaabona. Tekisoboka. Era kyengenda okusabira, Mukama ayagala akusanyuse. Mukama ayagala otambule mu bulamu mu nsi muno. Mukama yebazibwe ng'omusika, ng'oli w'amaanyi, ng'oli mutwe, nga gw'ofuga, gw'olina okubeera omufuzi. Mukama yebazibwe. Kyengenda okusabira kaakati. Kitange mu linnya lya Yesu, I pray for my brothers and sisters all over the world. In the mighty name of Jesus, may you raise them. May you lift them up. May you show them their inheritance, the promises that fall unto them. May you strengthen them to fight for their inheritance, to protect their inheritance. In the mighty name of Jesus, to stand firm in their inheritance in the name of Jesus, and to enjoy the inheritance here in the world and even the world to come, that is heaven. In Jesus' mighty name, may you be blessed. May you be covered into the blood of Jesus. In Jesus' mighty name I have prayed. Amen. We love you so much. We shall come back to you briefly. Be blessed.